Oluvannyuma lw'emyaka ebiri nga bagoba b'ebidduka eby'olukale basikoomugwa ne minisitule y'ebyentambula olwa pamiti zaabwe ezaali mu kiraasi ennene ezaasazibwamu olw'endagamuntu zaabwe obutakwatagana driving permits enkadde, leero baddereeva bano bafunye akamwenyumwenyu kamishona y'ebyentambula Winston Katushabe bw'alagidde pamiti zaabwe eza kiraasi ennene zibaddizibwe. Okulangirira bino asinzidde mu nsinkano n'abali mu mulimu gw'okusaabaza abantu n'ebintu ku woofiisi ya ssaabaminisita mu Kampala n'alangirira nti buli eyafiirwa pamiti ku bbalaza akeere ku kitongole ekigaba pamiti kitereze ensonga zaabwe ne kiraasi ezivuga emmotoka ennene ziddemu. Cancelling most of these driving licenses, ate some of the things could be administrative and could be warped within the law, kijja kukosa bano abakozi abayita abavuzi ba taxi in terms of employment, kijja kuleeta mu poverty kubanga these people are breadwinners nga tebalina mulimu omulala gwe bakola. So twagenze okutunda muntu gamba neda parliament yakola neteeka 2020 kati those people who were affected before 2020 we can address some of these issues administratively. Obuzibu buno kwe bwava gavumenti bwe yatandika okukwasisa etteeka eppya ery'ebyentambula era nga kitegeerekese nti baddereeva abasoba mu 13 we baadde bafiirwa emirimu gyabwe oluvannyuma lwa kiraasi zaabwe zaali zibasobozesa okuvuga takisi ne bbaasi okusazibwamu. Bagambye nti kasita obadde ne driving licenses nga some of those gaps mwezirinaye tusobola kuzirizolvinga administratively but within the law. We have done that. Now, yeah, if you are affected by the law as it takes effect and you have not started, we don't expect you to come and complain because the law is very clear on how now you should get your driving license. Kashabe era alangiridde nti agoba b'ebidduka bonna abazza obuggya pamiti zaabwe tekibeetaagisa kuleeta satifikeeti okuva mu masomero gye baasomera okuvuga emmotoka zino era nga balina kugenda butereevu okugezesebwa nga bulijjo bye bakola. Kashabe era akubiriza baddereeva bano okwewala abakayungiriza abanyagako ensimbi ng'abasuubiza okubakolera ku pamiti zaabwe era ng'agamba nti kati enkola y'okufuna pamiti yateera nga tewali kintu kitwala muntu kukozesa pamiti y'abakayungirizi. To cancelling, test the person. If he fails, then you can now take action. So, most of them were falling under that category. What about them issues of data integrity? Osanga maybe he declared the years in the national ID. So we are saying, let your data align with the national ID. Kwanga, as a government, we cannot have distorted data. You are the same person. You must have the same biodata on ID. The same by that on driving license, the same by that on the passport. Agwaye bidduka basanyikidde enteekateeka eno bagambye nti ebadde egobye baddereeva bangi abalina obumanyirivu mu mulimu olwo n'ebidduka ne bisigala mu mikono gy'abakyayiga abakola obubenje olutadde. Olwaleero ekibanyi kigudde n'amenvu so tebeekwasa ekirala bagende balinuwalinga epamiti zaabwe bavuge bbaasi kubanga abadduleeva abalina obumanyirivu babadde bavudde mu mulimu. Kyebakola kikyamu okusazaamu driving permits zaffe era tumwebaza kuba president yabagamba ebimu ku nsonga ze twamuwa nti olumu bayinza otukwata nga tugenze Congo abamu tuvuga trailers ne bakusibira emyaka etaano ogenda okudde Uganda nga permit bagisazizaamu abamu nga tubeere Uganda wa n'emirimu ne gibula nga byokola tusobola kufunamu sente zino walinga permit. Rashid Sechindi ssentebe w'abagoba ba taxi agamba nti baddereeva bangi balimba emyaka mu kufuna pamiti ekyaviirako ebikwata ku buzaale bwabwe obutakwatagana n'ebyo ebiri ku ndagamuntu zaabwe awo nabwe bwe yava. Nti wano bwe badde bagisazaamu ng'ate bakuzzaayo olina experience ya myaka 20 nenga bakuzzaayo mu driving school. Driving school jukira ya sente. Ova mu driving school tuba ogende wayi ovinga yetaaga ku certificate akalaga nti driving school. Wano baddereeva ne bakoledde bannaabwe okulaba nga bakeera ku bbalaza woofiisi z'ekitongole kya pamiti basobole okukolebwako. Omwezi guno kiraasi zaabwe babeere nga bazifuna so kati at least nti omulimu weeguli ku buli muntu abadde yafiirwa nga takyavuga nti abantu abadde bagenda makubo traffic emusanga mugambo li out of class. Karol Nakibuule, Dawati TV, Amasukulum.